Waro kubango cyali ku Bukedde TV tuli ku program Fayiro ku Meza era osobola okugobera program zino ku YouTube ate era osobola n'okutuweereza obubaka ku 8338 wandika ekigambo Fayiro n'obuka wakabanga n'oweereza obubaka bwo ku 8338 ne tumanye ensonga zoyagala tugoberere oluuyi eyo oba okubaako n'ekigambo kyogatta ku program ze tuba tukoze wano ku Bukedde TV. Fayiro ku Meza tukyagenda mu maaso. Nga bw'olaba ekifo ekyo olaba nga buli muntu yeetala bali mu mirimu banoonya ssente wabula waliwo abaagala ssente ez'amangu era abo be batera okwenyigira mu bulumbaganyi omufiira abantu baffe abalala ne balumizibwa bya kitalo. Mu kabuga ako koolaba abazigu baakayingiramu ku ssaawa 8 ez'emisana basooka kulya kyamisana mu restauranti eriraanidde ddala ebifo awo wennyini we babba ebya mobile money. Olunaku olwo lwesikyajjukira lunaku nti lwali lwakumeka leka lwalinga lwakusatu twali tutudde muno ssaawa nga 2 omukyala neiba wange najja nampita asembayo naŋŋamba anti jangu onnyambe embejja jangu onnyambe ababbi baabano bali wano jangu kati ebirozo byenenge byali ku TV nalwa okusituka naye oluvannyuma ennyo nga ndaba ampita nensituka kimba nsituka otuuka awo wennyini wayimiridde sasi neri kugwawo mu mulyango gwange kati awo ninzira emabega muno mwalimba kasitoma bali emmere ne baŋŋamba ggalawo nesooka nnemu okuggalawo n'oluvannyuma nenzizaawo ddirisa erujja olwo olumu naye ng'olwo y'omukyala eryakubwawo eryasooka kitegeeza yali mugaana okuddamu okuleekaana nasigala ng'aleekaana kati nze nzigalawo yadduka okudda nadduka awo we baamukubira essasi mu mukono awo we gaatandikira namukuba essasi mukono n'agwawo nale bagakuba ne gadda sayidi zeeri kati olwo ababbi ng'akuba essasi ye ali awo naye ng'abalala bali muliwa baliwo ne waneiba kati nze mba maze okuzzaawo kati ate ngenda okudda eri ng'ate oyo ate afulumya ate ayingira muno ate nemugamba atoze n'ababbi muno naŋŋamba ate ababbi bali wange ate netuggalawo tugaddewo mu buffe tubeere muno ababbi yabaleseeyo fe netweggalira muno kati awo nze ebisigadde saamanya amasasi ne gatandika kutokota butokozi oluvannyuma lw'amasasi okutokota ate okuwulira nga gatokota nnyo nenzigulawo olujja olumu naye ngenda okulaba nga bwe gatokotera gakuba ayimiridde awo ate abantu bangi sayidi zeeri nze kennyini kwe kumugamba naye ggwe abantu nga ndowooza abasirikale kuba baali bambadde nga abasirikale naye ggwe omusirikale abantu ng'owa amasasi ogakuba ku mitwe tobakuba emitwe tobatte nga ndowooza njogera naki namusirikale naye nga sivuddeeyo nzenna nga nzijeyo omutwe gwe nti mulugje bwe bati kuba amasasi ng'ogakuba bubi abantu ogenda bakubako emitwe ngenda okulaba nga kuba gye bakuba amasasi kale nga ffe tulowooza bakuba amasasi abantu baveewo bayiseewo ki ababbi genda okulaba nga amasasi mangi ne tuzaawo olujja amasasi ne gatokota kati olwo gatokota gadda sayidi zeenu tugenda okumaliriza okutegeera ekiwaddewo nga babadde babbi nga tebabadde basirikale. Batwanga Cedrin y'omu ku baasimattuka era yaliwo bulungi nnyo ng'alaba ebigenda mu maaso. Nali nnyimiridde wali rediyo nempulira omuntu eddoboozi ng'omuntu angamba zijjeeyo yayingira nga simulabye n'atuuka awo wali kawunta eri endala nangamba zijjeeyo saamunyeega kigambo kyonna nze nesigala nga nnyimiridde mu kifo kye nalimu okumutunulako bwe nti nga ntunuzaamu mundu yali muntu muwanvu nga yaliko gundi nga yali ayambadde jaketi kati nali nkyayimiridde nendaba abantu babiri nga bava eri badduka omu n'asigala awo wabweru omu n'ayingira eno munda kawunta
naye abantu saabeetegereza era sibamanyi newajja wano simumanyi. Kati ekigambo ky'oli omusajja eyasooka okuyingira ekyali ekyokubiri n'akuba essasi awo wabweru ku mulyango. Nze ne nsigala nga nkyayimiridde mu kifo kye nalimu. Kati oli omu n'ajja wali ku seefu n'agula seefu, nze nga nkyayimiridde mu kifo kye nalimu neera. Kati nembeera nga nkyayimiridde awo ne mpulira wabweru omuntu agamba ababbi. Kati omusajja n'abeera awo n'akuba oli essasi yali wabweru, nze nga nkyayimiridde awo n'oli ng'ali ku seefu. Kati nze nefulumiramu ali ng'oli ali ku seefu ne ngenda wabweru ne mbalekerawo amasimu, ssente byonna ne ngenda, teri kye nakwatako. Ne mbaleka muno omunda nze ne ngenda wabweru nefulumamu wabweru. Oba okyaliko abo ate n'osisinkana Fiona Twikirize, ekiki enno kyasukka bwe baamukuba amasasi kunoonyereza kwakolebwa wabula abaasibira ku mwagalwa we agambibwa nti ye yabiri emabega n'ekigendererwa eky'okwefunira omudidi gw'ensimbi ze yali amaze okulaba ku muganzi woono nti azirina. Mu wiiki emu eyo Fiona baamulumba emirundi ebiri nga bamunyaga, kyokka ogwasembayo baamukuba amasasi Katonda yazza bibye. Nava wano ku mulimu nga ngenda eka. Kati bwe nali ngenda eka neva mu takisi nensooka ku kaddwaliro nawuyanga musujja mungi nnyo nempita mu kiriniki eri awo nga oyambuka olusozi olugenda Bunnamwayi. Kati bwe nali ngenda kwolwo olusozi negamba kanviiremu wano. Kati bwe nali nvaamu nempulira, kati bwe nagamba wa takisi nemugamba nviiramu wano. Kati walimu abaali mu takisi naffe. Kati nempulira amaloboozi abaali emabega, oviiramu wano kunze nviiramu wano. Nenviiramu awo nengenda ku kiriniki nemalayo for an hour nga bampa treatment. Kati bwe nava mu takisi nga ngenda ku kkubo, of course nali sobola kuyimiriza takisi nenyimiriza boda. Kati bwe nayimiriza boda egenda kunyambuza kuntwala ewaka. Kati newava ene mabega yange newavayo boda endala nebeera ng'eringa ewetako katini naye nensigala nga ndamuza neeno. Kati bwe nalinnya eyo yennyini nenyambusa bwetyo olusozi, nali ntuuka ku lusozi nga tetunalumalayo newava owa motoka emabega yali yali Rahumu. Kati owa Rahumu najja nga atuyitako bw'ati najituki wasooka owa boda zino dige zidduka nnyo. Kati nezijja nga zikola ki zitugoberera emabega natukiika bw'ati boda. Kati bwe yatukiika boda newa Rahumu najja naye natukiika bw'ati. Kati abaali ku digi waliwo abantu babiri be yali aweese. Kati abo yali aweese omu n'adda sayidi eno n'adda sayidi eno. Kati ku bano abaali sayidi eno n'abeera ng'asika bw'ati ensawo nengikwata bwenti. Kati bwe nagikwata bwenti ku kifuba oli naye n'aleese eno yali alina akambe nempulira akambe nga kasala ensawo ku yasala ki emiguwa gyombi. Kati ono wa sayidi eno n'akwata ki ensawo. Kati ono yakwata ensawo yasituka n'agwa ki mu Rahumu. Kati wa Rahumu n'akyukirawo n'adduka emisinde newa boda n'aba following. Kati boda gye naali nnyina gye twasigala nga tuyimirire. Kati ono wa Rahumu n'adduka n'abeera ng'akola bw'ati ng'abuzaabuza saategeera gye yakola ki gye yalaga. Kati kwolwo olunaku olwasooka. Kati olwo ne luggwako kati Mande nesiba mbya layini nesalisa layini saakola. Kati nga nzira waka nayitira ku mulimu akuba nali nina omwana gwendeseewo. Kati nenva ku mulimu zaali ssaawa 12 nga nzira waka nenyinyira wano nengenda Musaafi we nalinnyira takisi. Kati bwe nalinnya takisi waliwo takisi yali ejjudde
nga bagenda kunteeka nga wano kameme ne bagamba eyo sigenda girinya ne njivaamu ne nina endala zitanaba kujjula kati we navaamu walonda abavubuka bakola ki abavaamu nange nayo ne bagamba nti bagenda na kitakisi ekikuzi kati ne tutuula ffe nda mu takisi eyo ey'okubiri eyaddako. Omala okulaba ebyo byonna osigala weebuuza nti poliisi n'abakuumaddembe abavunaanyizibwa ku kukuuma abantu n'ebintu byabwe bakozeewo ki okutaasa obulamu bw'abantu n'emmaali yaabwe. Ne katuwummulemu katono tudde tulabe poliisi byekoze erina beekutte oba nedda.